kwebuuzanga sinnaba kwogera ku mwami oyo kaguta Museveni kyakoze olwaleero bulijjo alinda ki nze gwe mulaba n'obulwaku busaakadde ne mu kitongole abo nga bakola obukolomooni bakira bati bagira bati n'obulago busaakadde nga tugamba mwami yoweri Kaguta Museveni nti naye ebyagwa ekiteezi ani avunaanyizibwako buli mwaka tubadde tujja tunnyonnyola ndowooza nammwe mukirina mwakikwata buli wamu nti buli mwaka kiteezi abadde agendako obuwumbi bunamu obukadde ekikumi buli mwaka ng'ensimbi ezo zaakugamba nti tokuŋŋaanya tozimba nsozi za kasasiro ensimbi ezo zaali zaakumalawo nsozi buli mwaka waleme kubeerawo nsozi ani avunaanyizibwa mu kuteekawo ensozi ezo ne tugamba mwami yoweri Kaguta Museveni ekisooka agendako ekiteezi olabe ekiriyo ekikulu alabika tamanyi kiriyo n'agamba ataddewo IGG okukola investigation yakyogera enkeera wa incident eyo kuba yaliwo nga 10 ku Sunday n'agenda mu social media teyaladuresinga na bannamawulire n'agenda mu social media n'agamba ataddewo IGG anoonyereze ekisooka ekyo nga sinnagenda nawo ensonga enkulu bw'eti eyogamba nti otaddewo abagenda okunoonyereza ku njega eyavaako abantu okufa abayitirivu batu mu nfa embi omuntu gy'ataali yagadde kufiiramu mwami yoweri Museveni teyayita badde bannamawulire ng'amanyi n'okubayita ku myoga simanya PDM n'ayita TV zonna twalisubidde nti mwami yoweri Kaguta Museveni yalibadde ayogerako eggwanga ku olwo wallahi yamubyaga n'okutuusa olwaleero ennaku z'omwezi 24 mwami yoweri Museveni talabikangako mu kamera wat ng'ayogera ku kiteezi n'ebyo byateekawo IGG yakola bukozi ka statement mu social media ekisookera ddala ebyo byombi bagambye ng'oggyeko okuba nti teyagendayo n'ekiteezi njagala okukola statement zino wammanga nambe emu mwami yoweri Kaguta Museveni tatwalangako nsonga y'ekiteezi ng'ensonga enkulu tagitwalangako ng'enkulu ekyo tekibangawo y'ensonga lwaki teyagenda kiteezi y'ensonga lwaki n'ebyokujogerako yabikolerako mu social media y'ensonga lwaki talina gwe yagoba ng'ate amateeka ga public service public service standing orders gagamba nti omuntu yenna ng'anoonyerezebwako bwe paka sabatandika okunoonyerezebwako ng'oli mu public service oddako ebbali bulijjo tulajja natubuuza mwami yoweri Kaguta Museveni ekisooka ogenda ddi ekiteezi n'okutuusa olwaleero akyagamba ekyokubiri abantu IGG bogamba social media nti abanoonyerezeeko lwaki bakyali ku mulimu ng'amateeka ga public service standing orders gagamba nti omuntu ateekeddwa okubeera bweru ng'akyanoonyerezebwako ekyokusatu yo IGG afulumya ddi ripoota tubadde tugenda myezi ebiri kati nga mwami yoweri Kaguta Museveni asirise ekyokuna ne tumubuuza bwe baba ng'abantu abali mu kitongole be bavuddeko enjege eno ate obasuubira otya okubanga be bagenda okugifunira solution baddeko ebbali kakati abo kye babadde batandise okukola mu gundi nga batandise n'okulwanyisa lipoota ya IGG nwana IGG lipoota efulume lwaki nkozesa nwana kubanga mu butuufu eddoboozi libadde ly'omu eribanja IGG lipoota mumbuulireyo n'otuula nemubeera bakansala nemubeera bameya bamagomola nemubeera baani nga mubanja lukwago lipoota nze siwangako bantu bano mirimu nange mbagamba mwami yoweri Kaguta Museveni yawa abantu bano emirimu atubuulire ki kyazzaako tugamba IGG wagamba onoonyereza tubuulire ki ekiddako n'osanga bakansala n'osanga bameeya bonna bali awo oyo lukwago kyekizibu njogera bino nti bannange ensiga yadde yagwa abantu baffe baafe yadde embeera eno ezzaebeerawo naye mpulira nga nejjeri kwe kuba nti ensonga y'ekiteeje tagitwalangako ng'enkulu agikutte na lubalaato enjega n'egwawo tagendangayo
enjega negwa una agenda mu social media bya yajogererako ayi jiji nabanga akola report na ruwawe banga lino lyonna abantu ne babanga basasanya 4.1 billion nga tolina go gambyeko nga 10 wali mu 7 lyo yali avayo na government ono no benaronda nchaba yimirizako okutusanga okuyimiriza okunonyerezwa kuwe nga 10 ogwo munana kale katugambe enkeera kuba 10 kwali kusasira abantu abafiridwa abangi nga enkeera nga naye kale enkeera nga lwali lwa Sunday enkeera yali Sunday 10 na 11 kale 12 ku Monday Museveni yali akerera mu ofisi kuwandika kiwandiiko nti nga jijja kyanonyereza bano baddeke bali no baddeke bali nyote chikulu kakati naleta embeera okusajjuka okutuuka wano weri lwali tukyalina ne byetukuluba nabyo enkya mwabali wano kambategeeze enkya ku saawa 4 tulina press conference nga Lord Mayor ku State Hall okubategeeza kati Museveni amaze okusayininga kimu bano bazze bali kyekiddako ekyukyankya ku saawa 4 kyekiddako naye olwaleero nti twagala report ekyo tekinaba kukijjako kigere twagala report kubanga omuntu katugeze bwabanga yabadde asasanya 4.1 billion kujyo kyo kumugoba tekimala omuntu abadde asasanya abadde ali obumbi obuna na abulia kasasiro ne yetuuma yenga agenda waka nasa nagulira abaana baabwe ebitafutafu ebikepere n'abaliisa ebisiike nga abantu bannayuganda abalala bali wansi bavundireyo n'emirambo kate tukyasobola jijjayo oyo omuntu ateekeddwa kubaluzira oyo ateekeddwa kubaluzira ekyo tekimala mwami Museveni akikoze fine yaluddewo fine naye twagala lipoota ya ijiji bajyanike twagala abantu balinnye mukaguli omuntu adala abadde basasanya 4.1 billion abo bannaabwe mu kitongole n'ebweru waayo nzize mbabuuze nkya n'eggulu mwami Rumala bulijjo yatupangisa ebimotoka enjega okuvalo yagwawo ye yagendako n'asaasira n'abantu ekiteezi lwaki teyakwata waakiri akacupa k'amazzi oba n'akwatayo ekintu kyonna n'akiwa abantu abo abadde acting director mukuru Luyimbazi ne director Okero ndoza ye meeting yabwe esembyeyo tubadde nayo olwaleero ku saawa 9 twawukanye ku saawa 10 zennyini nga tuva mu meeting era ne mbagamba nti abamu wano mulina omusaayi gw'abantu mu ngalo sijja bakwatamu ndi musanyufu nti bafulumye era sebakutte mu ngalo okuva kiteezirwe yabaawo waliwo bembadde sikyakwata mu ngalo engamba gwe engalo zo ziriko omusaayi gwe naawe ziriko omusaayi naawe ziriko omusaayi kirungi tebafulumye sibakutte mu ngalo nyo olwaleero nkibazzeemu nga tuli mu meeting kati ebisigadde ebikwatagana n'okugula ettaka nabagamba waliwo emizannyo ekyo nja lipooti muleete lipooti mu interdictinge ku bantu ngeno bakansala balinnya mmeeza baagala kugwono malaka baagala kugwoli malaka tebafaayo ku abo kakati tubagamba enkya katulangirira ekiddako mwebagamba.